Museveni n'abazungu. Kulu swani yanza ne yanzege. Sija kwa kujukiza. Think it is Psalms. Zaburi. Zaburi, yes. Chapter 70 verse 4. Awo n'abalabi okunulirwa kwa Katonda tebakowanga. Boogera nti Katonda wa amaanyi, Katonda wa kisa. Kakati mali na Yesu zange bbiri zemali njagala nkuwe then ngende ku mulamu agwo. Esooka Jesus Christ yagamba amateeka na nyini nsiga yatuwa n'agafuula abiri. Kya Katonda wo, yagala Katonda wo, yagala abazadde bo. Ensi ne bw'eggwawo tegasobola kugwawo. Ensi ne bw'eggwawo gwo tegaggwawo. Tegasobola kugwawo. Waakiri ensi eggwawo naye nga tegavuddeewo. Tewali kirikyuka ku ebyo byayogerebwa ku kigambo. Because the world n'amagezi gaayo yonna temuli bw'oba nga obutadde ku kigambo. Eyokubiri Isaiah kye yafuna ng'alabye Katonda. Baina amaaso tebajja kulaba, baina amatu tebajja kuwulira. Kakati bw'oba oyagala kutegeera ebigambo by'omukulu mukadde Yoweri Museveni, oyina okusinziira ku bazzukulu. Kuba abazzukulu bamugamba jjajja tova ku maini yakiraba atya. You see, waliwo ekiroole. They are very heavy trucks. Bino ebyetikka, tractor, batera kuteekako ekigambo wali wide load. Load, L-O-A-D. Kyeyeetiise kinene. Give way. Okirabako. Olabeko ekiroole ekyo. Kyobwe kijja, it's wide load, give way. Kwa driver akivuga, talaba ku lwaki olemera mu luguudo. Sala amagezi gonna okole ki? Akulabudde. It's a wide load, give way. Kakati jjajja ali ku luguudo amanyidde kuvugira wakati. Yetavugira muleni. Bwabeera mu luguudo alibeera muki? Alibeera wakati. Kakati bawosaswami ne gurupu yebagamba amanyi katugendeko mu lwakataka. Olwakataka oba olina okukwata leeni. Olina okwegendereza jjajja gwebeera mu maini ate ovugire wakati. Chovola mindset ye bwayingira the only road mukulu Museveni rwashe yalinga is express. But even that express ne lane eri bajigala bwaba atambula ku express neno lane eno yeno nayo bakola ki ngata ayiteno naye nga ndoza security purposes eno yanze kuyima eri kati nakasuka main road tuli jjajja tova ku main. We are on the main road oka mind yona jaina is uruguru rwanjo tubuganda ruguru no hana busurwa that we share a road with you ya nyoni with busurwa kugamba mindset jaye naye kati yabazukuru jya mugamba jjajja bowo uvuga mu rugundo uvugira wakashi akata banslam bugene mparking eri gwe nonya wokora ki nonya wo parkinga. That is so now let's go to history. Yes, I agree with the omwogezi wa Office of National Kingdom. Nga chairman w'ekibiina. Amawanga gabadde ne historia yago. Is America, chowala bayine nonde yawe. I think enonde eyo tefaana na jetu yina. It is a